nanye nimboli asogola ligulo omanyira siye nanye nimboli kugeza ng'omukazi ng'akusiba abaana abimba obusungu obuli mu ddiiru ebitangaza kemazobika yogayoga nga bimbunya amaaso teri mukazi ng'omuzaddemu abaana ayinza okukuteeka ku bunkenkatyo zenninga nkubatana bakimanya kyesanga mu lujja kyetobya ow'omutima ogubuguma vaawo eddagala ndeese likaawa kyanguko kudda abo abakyala atabatya ntya gwe kigambo byanfuna basuulawo eddiini olw'okubanga mwadigida mukkeyo akusiba omwana gw'amanyisiwo ekyama n'akisirikira ebbanga gwe kitawe n'ofa binokkuliza ne mateeka n'akutwalayo oluusi n'oweebuuka nabw'osuulirira abaana singa sibufunda bw'ensawo buli mwana gwa wali nga tonnasula kinusu oba waakiri akagozi kyuma kisooke kibataawulule buli awalira eba gavumenti gisaba eseewo ekyuma kibe kitaawuluzi nakirabidde kwafereddeewo omukazi yamugoba n'ewaka esunga akalimo kamuwedde kalomba ko n'essente zibaweerera abaana emirembe gyamugwakoddeewo nga buli lwadde ewaka avumibwang'akaana kumba ekitiibwa kyawako ku kikongo olusu abaana baali baamala ekyaggwe lwa bufuna mpola nze kyemmaze okkenga buli musajja yalikebeza abaana fukamidde ng'ansaba gavumenti wano buli we bazaalire tuteerewo ekyuma ng'omwana oluyingira ensi eno mu kitawuluzi mwabaateeka osooka obwenzi bwandisi bamuwosaaga ebyanguwa ne bujja buddayo egindi mukazi kyalisalawo ekyuma kimulonkome nga bwe yamenyamu keeke deewa abaali kya bbogo kitawe yapangisa akasenga ayiye ensi empya ow'olugambo n'amubbirako nti nno mu maka gye wava weewuluntayo essajja lyandiba eritabbuliiki nno kuba empale zaali ezisingayo nkomole lijja ne lyewejjeeka w'enzingu mwattu n'abaana baalifaananyo kkamala tebaba abaana b'eritabbuliiki eryo n'okuba nga kyekyakugobya essunga n'aleeta musajjawo wedda deogracias walikebeza abaana bamugumu oba tolina ssente nze nzuuno neesowoddeyo kuwola teri mukazi alikugoba nkakasa mu maka nga yeggwe taata w'abatoŋŋaanye singa sibufunda bwa nsawo buli mwana gwa wali nga tonnasula kinusu oba waakiri akagozi ku kyuma kisooke kibataawulule buli awalira eba gavumenti gisaba eseewo ekyuma kibe kitaawuluzi yali yakiwulirako ddeewo mu mpulubuju nti eri yakaayanira abaana kale yakeera bwannawankyawo poliisi n'ajjaggulawo fayiro kooti nekkaatiriza nti nno deewo agenda akebeza abaana omukazi n'apanga nnyo biremya naye poliisi n'ebiteeka mu foosi omusaayi baagubajjako abaana bonna abasatu n'enkulabira efirimu lizaati singa zimaze okudda wabula kazaalibwa bwangaddeewo omukyala naawe mukanyonyo era ne kkooti n'egyesalawo nga yo nti ennyumba omwagobwa lwangaddeewo emuddira era baakola nsobi omulumya yali awasaba ne sukuulu fiizi mbu ze yawangayo ku baana abatali ate babe kooti n'ekisazaamu kyekyo nti kasita obulamu obusigazaddeewo singa sibufunda bwa nsawo buli mwana gwa wali nga tonnasula kinusu oba waakiri akagozi kyuma kisooke kibataawo basajja muli mu kitinga ekyo muzeeyirwanga kati ate anoonya butezadde bandibanga boolabirira sibabo mutaayi wange waalikebeza abaana waliyo n'abaakuteza olubbo omwana n'akufaanana ennyindo kibeera kibiina otwaliriza emyaka eno mbuzeeyi n'abakujjako nnyabwe maziika goone gajja gawuko kamala nti ebyafaayo by'omugenzi salese ezzadde n'abawala be waalizaddemu abaana
Bagambani agenda no museyo yo. Okugwesa kwenswa tekundisa nkuyega abataka. Enkola ya wano manyaka basuka omumiro. Mulisamba ettale munoonya linnya mu ngatto. Ngenze kyengera abalungi nkole ku nguudo. Ebyobulamu n'obuyonjo byonna okubikwasaganya. N'ekibattaka ndabe nga kifuuse olufumo. Awangaala omwana wa Mutesa yenze walukagamba si budde.